Bugombe buno Bob ba mafia namkuwe mundu daddy. Wange ndeka. Toyagala zanya ne Bob. Njagala zanya nawe. Njagala zanya ne Bob daddy. Tukube ba mafia. Ngovuga motoka ya Bob. Ozanya nange ndi mtomu no. Denine binsumbuwa. Kune kuba Bob. Wange kube mundu. Kwata. Kwata mundu. Kalijiganye kube mundu. Tugenda kulya mmere ya mama. Tugenda kulya mmere ya mama. Akuwa motoka ya Bob vugemu. Motoka. Nedda. Motoka. Tukube Bob. Wange sagala kuzanya nawe. Nakatudde. Nakatudde. Abange buzibu kyobo no. Kicho omwana omwekanya otyo. Wanga ande mpolira ndeka. Anteganya andawanya. Mama tayagala zanya na Bob. Kunkuba mundu ayagala kukola biki. Kati nawe nokkiriza nti ye mundu ekola. Mawanyirawa. Mbadde oyo yeetaaga muzanyise. Nze koye niyo busungu bwange. Obusungu obwaki. Mama naye. Wamma nakatudde. Wamma jangu otwala ono. Omwana muto ozanya naye buzanyi. Twala Bob muzanyemu okwo. Mami ongamba okutwala Bob naye nina bye malirize mmanju eyo. Obadde tunabamaliza. Nedda mami. Kale gwe genda omalirize ebibyo mutwale wali ku lubalaza azanye ebyo. Kale mami. Bob. Yangu tugende. Gwende. Bob. Mama. Gende muzanye. Gwizanye. Sagala mvako. Toyagala ice cream. Wale mama. Ya tusambe n'omupiira. Awolidde Bob. Yangu. Okuba omupiira. Yangu tugende Bob. Yangu tugende Ingata kwata. Hey, hello, Hester, how are you? Wabulamu bugamba ki mwana gwe? Mama kalike nakambuwayira mukono nomere entondo nonyigeze entondo z'abakadde Esther. Mwana gwe yotuveeyo. Kati soko owulirize. Mwana gwe nga tugenda twecyangamu ne Meike. Nga mwechangirako nga tugenze ewaabwe. Nendowooza nti bya bulijjo kumbe leero yasazeewo. Bulijjo omwecyangirako ne muvuma ne nkola ki naye ku luno ke namuvumye. Meike yankyayiddewo. Naye ate olowooza teyankubyeko kiwala. Naye nekiwala bw'okirabako mwana gwe. Kitunda mmere sigwe kasekera era ojja ssekookoowe. Meike ye omuntu eyali anjagala mu basajja bonna be nali ntambuddemu. Kubanga njagala ebyaddala nga naye mukola ki? Meike tanyiiga. Naye ku luno mwana gwe yasazeewo. Ky'oba olina omumanya naye ennaku gye mpulira Meike yali ampa ku kasente. Sikyalina musajja ampa kasente yadde n'ogwo. Yadde n'omu bwavu bwokka bwendiko kati ne bwonvuunika. Kye nkugamba kituufu olowooza Meike akyandabawo okuva yakifunye kiri kifala kye eky'emmere. Egwe soko olinde kubuyaza. Miki, soko gye mukwano, soko gye. Ate kiki nkulese twayisinganyirize leka tonjagaza. Soko gye bebe. Waize n'empisa Nze mwana sikyalina kyenkwagaza. How are you Miki? Soko nziremu mukwano. Ndi fine ate kiki? Miki kyengezaako okugamba bambi mbadde nsaba kumusonyiwa. Nsonyiwa mukwano nziriremu. Gwe, nsonyiwa mukwano ensobi zikolebwa abantu. Kale nkwewuunya. Kati weetonda n'okufukamira ofukamidde era neewuunya n'okwewuunya. Kaakati omaze okutereera owulira omaze okutereera. Njatereera ng'onziriddemu mukwano kuba kati nkakasizza. Obusobozi bwonna osobola okwana omuwala yenna gw'oba oyagadde oba gwe mba nkugambye yenna.
naye mbadde nsaba onsonyi bibiri nali nsaaga naawe tosaagako kakati kiki kyoyagala kuba onegayirira nsonyiwa wakoze ekyo kubanga wali tosobya naye nawe Mike ensonyiwa tolaba nga nfukamidde wano abantu bayinza n'okunsanga n'enswala kuba sitera kufukamira naye bw'olaba nkufukamidde bambi mbadde nsaba ku nsonyiwa naye no naawe oli muzibu kati omwana omukambuwalira omuboggolera omwekanya bwekanya alinga atali wuwo olwo singa abadde wa mulala ye mwana wange naye antawanya ate akutawanyiza ki ate ndiko obusungu bungi nnyo obusungu kati Bob aleeta busungu ki naawe gwe wandeesa obusungu nakoze ekyo gweoyinza otya okwagala okutunda eddwaliro lyange eddwaliro eddwaliro walisangawo nakwasa weeriri oyagala otya okulitunda eddwaliro ani yagambye mu njagala dditunda ani yagambye nti nze njagala kutunda ddwaliro wabijjeewo ebintu bintuukako era obijjawa olaba mukwano ebyo byenkugamba daddi byenkugamba nti abaana bo tebanjagala basobola okwogera ebigambo byonna kati nno nze nkubuulireko ki daddi ebintu ebyo mpulira nga bintamye buli ssaawa ebayo ekintu kye bakugamba mbu kino kiri lwaki abantu bo bampaayiriza nze nina bambega mu ddwaliro omwo abambuulya buli kimu bambega ekitegeeza naawe tonneesiga kuba kati bw'ogamba mbu wakwata bambega n'obateeka ku ddwaliro bambega ki era bambegako lwaki kati banteeka mu bintu ebyekisiru nze nga nayagala ddi okutunda eddwaliro daddi singa eddwaliro njagala dditunda nandibadde nditeekako abakozi nandibadde nalitunda dda sooka otunulemu Eva mwana wa muganda wange oyo omwana yasoma ebitabo oyo omwana musawo omukugu omutendeke asobola n'okukwata empapula ze n'agenda ebweru ne bamuwa omulimu ogw'ebbeeyi singa ali mu ssente empitirivu naye namuteekaawo afuna obusente butono naye lwakuba nti njagala eddwaliro lyaffe libeerewo naawe weetadde ku bigambo by'abo abantu kale ndekano nabiwulira dadi ndeka tonyiiza tomanyi ngeri ki gye njagala ddwaliro eryo buli muntu yenna mpaayiriza mugambe nti mukazi wange yasinga okwagala eddwaliro kati ate kino nkikakasa bwe babanga si baana nga bw'ogambye ako ka Dr. Ben mwe kaleegera olutwe n'olumwa kali mu kunjogerako kali mu kumpaayiriza tujja kukolagana nze saagala muntu ansalako bigambo kubanga tamanyi gye nvudde tamanyi mukwano gwe nina ku ddwaliro eryo ero jja tonnyesa enkuba nekinjagala otegeere nti tewali muwala gwe sisobola kwana ate tewali kisobola kukola soko tulireko wano bebi wange bebi wange omubwa soko tuli bale kunsonyiwa ekitegeeza onsonyiye ensi ekyuka mu kadakiika katono nnyo kyogamba kati ofukamidde n'ofukamira miki tewali kitasoboka kyoba olina omanya kati saawa zino nkugambye nkakasizza naye wankola ebintu bingi nnyo kati siina ngeri gye nsobola kukusonyiwamu nali nkwagala mu mutima gwange nga mpulira nkwagala ekitegeeza kati okyanjagala ate tonsanze na muwala bebi mbadde nsaba kunsonyiwa nakwegayidde dda nfukamidde n'ofukamira naye era toyagala kunsonyiwa Shiba njagala otegeere nti onnumiza nentuuka n'okugamba tuyingireko mu luumu eyange nga tokkiriza ewuwo wangoba ne ku geeti kwonkomya nentuuka nga sikyasobola na kuyimirirawo miki naawe omukyala wali omukyala omumanya embeera ze agenda nsange mu luumu yanga jambula envume ze nanswala era kyoyagala mukwano njagala omanye nti ndi muvubuka mulungi nnyo era njagala otegeere tewali muwala gwe nsobola kwana n'agaana ekituufu miki mu basajja bonna be nali ntambuddemukko ekituufu miki onjagala ebyaddala bali bonna bakola bya kiyaaye gwanjagala ebyaddala nenge gye nakunyizizaamuko akatonotono naye n'osalawo ogendereza nze mbadde nsazeewo enfuna ekyo ekiwala kyolabye wadde kiddugavu wadde kikyafu ku ssente zituyina nga kisobola okubeera ku standard nga nkitaddemu ate ekirala kyo tewali asobola kunvuganya nakyo bw'olowooza abakazi balaba bangi naye mukwano mbadde nsaba kunsonyiwa naye kati kyoba olina omumanya bebi ndowooza tugende ewaka engeri gye bulijjo gye nkomya ku geeti tugende otukire ddala waka mu nnyumba mu kisenge yonna weetaaye ku buliri yonna ne mu buliri ngenda kuyingira weetaaye oli nanyiniwo weetaaye bulungi kuba kati engeri gyensonyiyeemu
era nina okukolera ekintu ekisinga. Tugende naye kikola ebyadda. Kati konsonyiye Tugende nkukakasa bulijjo nkwagala. Nkitegedde na butegeezi kati nti ekyamazima tonjagala abakuwa ebigambo b'osinga okwagala. Kankwate ebyange ntambule nkuviire mu mutima bulungi. Osigale n'abantu babakuwa ebigambo. Nze mukyala nkwagala. Ate awo njagala ki? Nze nkwagala era saagala kukugoba. Oba bakuwaayiriza. Amazima go gajja kuzuuka. Gwe tuula mu nju otuule fumba. Margaret. Eddwaliro eryo mulyesonyiwe saagalira ddala kigambo kulitunda okujjako nga mumaze kunzita Ne bannange ddala kale bulira bannange bwotandise okunteekako ekigambo ekinene bwe kityo mbu nkutta nali nkuwadde butwaki kye nali nkoze ekiragano wabula nkubuulira eddadi bw'oba owulira ng'oyagala mbeere wano nga bw'ogambye nti onkyanjagala ebintu ebimu ndabika kati sikyasobola bigumiikiriza. Bw'oba owulira ng'oyagala ntuule wano nfumbe emirembe dadi kola ekiraamo ompe ebyange ng'okyali mulamu kuba ekyamazima bwe batandise kumpayiriza ne byegattako n'ako kadokita akakutakulinaako Luganda kampayirize kitegeeza ebintu by'osinga oba ofudde nnyinza obutafuna mugabo gwange na mwana wange. Ekiraamo nakikola dda. Mwendi ekiraamo kyo tebakyogera era kina kyekugamba bana ebintu byano ntandise obbibuusabuusa nandiviiramu awo n'omwana wange owaza tuula ofumbe ebintu byonna bye tulina ebyobugagga bwe tuzunga bwe tuva mwene enju bwe tuddako mwene ennyumba wagano tuziteekemu abapangisa batuwe ssente tuzunga buzunzi tuddeko wano kyokka tuzibeeramu naye siina bukakafu bulaga nti ninako ekyobwannannyini kati kwekweze n'ebigambo ebyokutandika okumpayiriza mu njagala kutunda ddwaliro wabula ddadi nkubuulira ebintu byonna edda ngenda kutuula naye abaana baabo banditunda ebintu byonna ne bangoba ne wano nga sifunyeeko mugabo tebalina gye bakuzza anti nze nkugamba akasatiro basatira